Kubagiza Mwami Sudhir Ruparelia n'omukyala wamu n'ab'enju ye olw'okufiirwa omwana waabwe Rajiv. Okufa kwonna kwonna kibeera kyekango, era omuzadde okufiirwa omwana kisukka okubeera ekyekango, ate ekyekango ekyo emirundi mingi kisinziira ku nfa omuntu gy'afaamu. Naye omuntu okufiira mu kabenje k'emmotoka ng'ate yazze olw'emikolo gy'embaga ya munne, n'alya ekyeggulo ne maama we, n'agenda asisinkane banne bwe bateeseteese embaga, n'afa, kikangabwa kyamaanyi nnyo. Tunakuwalidde wamu nnyo ne Mwami Sudhir Ruparelia. Sudhir Ruparelia tubeera naye ebbanga lyonna. Omukulu ono mumulaba bulijjo, babeera bonna, era ensonga zaffe zonna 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 tubeera naye, era ndowooza omukulu ono yasinga okumukulemberamu. Muntu waffe ku ludda olw'Obwakabaka, muwagizi lukulwe ow'enteekateeka z'Obwakabaka, era nze akawungeezi kajjo nabadde naye mu kijjulo ekyategekeddwa Maama Nnaabagereka ku nsonga ey'obulwadde bw'emitwe, era y'omu ku bannamikago bwe tulina mu nteekateeka ezo naye mu nteekateeka ddala nnyingi. Kale okufiirwa kuno naffe tukuwulira, naye siyinza kugamba nti nyinza okuteebereza abazadde ba Rajiv bawulira. Kale kyetusobola okukola kubasabira, kubagumya, kumanya nti weetuli, tebali bokka mu kyobeero kino. Tusaba Mukama Rajiv amulamuze ekisa ne